kikola ate ne mujja mwewombereza mubebe kikozeeko nekyati olwekisa kya Katonda ekitukuba nga tetukitereezezza ekisooka kyankwe ekyokubiri wetugayo tugenda mu kamyufu kyamukisa bulungi sinnafunayo muntu akola ki anvuganya ekyo kyebaliza Katonda naye wetuva mu kamyufu abeenaale mutuyinde futwa tetwagaliza balala tebiwombera buli ali wano naye buli eyali akutte ku fulaga ya NRM amazima ddala kino kikwatako n'owanguza n'ogamba mukyala Nakavubu nze gwempagira mumpulira basebo ne banyawo bw'ogamba nti mukyala Nakavubu awaana bwe tuteka tukyekyamu nga Mukama Katonda ye mubezi waffe NRM egenda kuddamu okola ebirebebale nnyo olina kyokoze mu disitulikiti yaffe eya Mukono buli omu ateekwa okwebaza olw'ekyo okutembeeta NRM emyaka egiwera 15 saba Allah akusasule akuwa ekisinga obulungi okubire titwongeramu bwongezi maki era bongereemu maanyi basaba tubeere bumu tuleme kwetematema na kwerumaaluma twongere kugatta maanyi tusobole okuwangula ekisanja kino kigenda okujja bannaffe abagenda okwesimbawo okulaba nga buli ayeesimbyewo n'afunafulaganya NRM ng'ateekwa kubanga ekiri e Kawempe njagala kubategeeza nti Kawempe tugirina olwaleero bawuggana nga balowooza balina obululu buki yesaawa okumanya nti ebyabanene biba byabaki basaba bumu tubeere bumu tutwale ekibiina kyaffe mu maaso busabi era nga nkwegayirira twongereze naawe okulaba nga tugatta bannamukono era nze naawe tubeere ekyokulabirako mu mukono era nze naawe tubeere nti buli muntu yenna yali badde alina kyayogera asooka kugamba naye agisemakula n'agitwayiri nga tulaba tuli bali bonna bino ebyaffe ebyokwesimbawo obudde nga butuuse nze Mukama wange namugamba nti nkusindiseemu emyaka 15 kati nange ttako wano nange nkwate mu gi eno nkuvugiremu okwo era si lutalo tuli mu nnyumba tuteeka okweyisa obulungi tuteeka okulaga ekifaananyi ekiki sebo Mukama wange siiza tutakulaga hajjati Tule.
maaso n'omukolo gwaffe. Tujja muyita Kawesa anadisiwa mulai mukakane oliwe koma olondera wawa sonyiwe atali wakoma gene wamo betujanga wamo mutulumbeyo sentebe bonna abantu bafebenare abakuusa ababyaza amaanya ababba sente z'omumusolo abalemeseza NRM okudda ku ground abafudde NRM okubanga buli kiseera egenda ekirira olwaleero tubadde n'omukolo gwa NRM tebayagalira muddala muntu ayogera mazima era nze Katabira Sadat Jebyakaguta jakutuula ku mazima banneewalira obutaddamu okuba mukisa kwogerako eri bantu okuba nze njogera erimu ku NRM obutaba mu mukono oba mu kuleta mukono oba mu Uganda okutwaliza awamu ago agasajja agabbi agalyake ge gaviiriddeko NRM okubeera ng'osaanako naddala era kakati twasazeewo twakubye ttooki okulaba nga abamu ku bantu abafudde NRM okusaanawo tugenda bagoba mu buyinza wano mu mukono ekizibu kya mukono twayiri ekizibu ky'omukono ku NRM bagitwayire era ntwala omukisa guno okukubira bekikwatako omulanga ate tugenda bayizawe kwerwanako nga ffe bannamukono bwe batuzadde muno tugenda kusalawo twogera amazima omuntu anaetandatu ekika mu kkubo yagenda okumanya bagitwayiri byoliddeko bimala tulina okujja mu ntebe tuteekemu abantu bagenda okusigala nga bavuga NRM ete ku ntiko nze sikolagana na wantu watali mazima sikolagana na wantu watali mazima kasitobeera mubbi kasitogana nze njogera amazima banina okuvaawo nze ndi amazima wetabula sikolagana nawo beeranga muzigo akyali naye abulayo akaseera katono tumugye mu buyinza nze bampita Katabira Sadat Jebyakaguta ate eryantama ayogera amazima endagalemerako paka era ntwala omukisa guno bwe lubeera ng'olukiiko luno lwogera ku nsonga za NRM olwaleero mungwiridde naze setegese naze sibetegekedde temwagala mazima naye olulala ngenda kujja nga nange netegese kwogera mazima aligezaako okuneekika okuŋŋana okwogera amazima tugenda kulwanagana paka oba kufa what you are doing is very bad to us. Let us take kati babo balwana tunulire ekirivu mazima tetukikana omulundi nga bwe ŋŋambye nti ebiseera ebisinga tetwabanga na budde bumala kuteekateeka bantu na oba oli awo nakutuuza bantu kuteekawo reconciliation ng'obudde bukyali naye tulaba nti buno obumulumulu obuzzeemu buzze mangu era tumanyi nti tugenda kukozesa abakulembeze ab'enjawulo abakyalina eddoboozi basobole okwogerako n'abantu bano era kuno tusuubira mbu omuntu anaaba tayiseemu mu kamyufu ajja kudda emabega wa munne kubanga n'abamu tugenze tubogerezeganya bagenda bava mu bifo bye babadde baagala okwesimbako so tulaba tukyalina obudde bungi mu nnyumba okwetereeza era tusaba Katonda tukwatireko tusobole okulaba nti n'abantu bakkaka n'emitima anaaba awanguddwa mu kamyufu asobole okudda emabega wa munne. Nze Nakavubu Magre Jogo lya kikaki damuno boveno bwogenda bwe batulimba nali mpumuddemu wawummula biki wakuganya awalala
kakati ate bwe muvaawo nga mukwata abaana baffe kyolwokubanga boogeddeko tugenda kubeera bakambwe nnyo banna NRM mbasaba nze kandidate omutuufu tegenda okwanganga wano tewali nsonga engenda kubeera mukaka wa wano. I am very well educated. I am a teacher by profession. I know your problem. I can articulate the issue. Look at me clearly. Mukubire ngalo munebaze. Nase munaweresa. Nase munakiikirira. Omulaka omukyala. Owadisibwa maliriza. Maliriza bannamukono. Temuddamu kutiisibwatiisibwa. NRM tunoonya buwanguzi. Nze kagenda okubawanguza. Mumugamba omuntu oyo tolina gy'otulaza. Twakuwa emyaka 10 tewatuweereza bulungi. Tufunye nakavubu nze ngenda okubaweereza mu bwesimbu ne mu mazima kubanga ndi mwana wammwe. Tewali nsonga entiisa. Ate leka mbawulire ndi mukazi mukkiriza ndi musono Mukama abajjeko ku mutima. Saba bamalayika abo bakiikirire babalumbe ekiro misana na kiro nga mulogotana nakavubu nakavubu yekka mulogotane nakavubu okutuusa nga awanga aleesa abasajja kabaka ku lwa Katonda n'ensi yange omubaka omukyalo wa NRM mbasuubiza buwanguzi bampe bendera tuwangule. Ekirala mbasuubiza okumobilizinga abantu okuva ku grassroots baddemu okwagala NRM. Ate abanamukono mbasuubiza buweereza nga bwe nakolanga. Nze muntu eyagendanga kyalo ku kyalo. Nze omuntu alina mark ku buli byalo byonna 610 villages. Nze nina omukulu. So nja kukola nga bwe nakolanga. Badde naye NRM kasokede etandika tewali kaluke nalisingiddemu gwawummulamuko. Manyi ekigambo kibayita akamyufu kyekakola ki kyekategeeza. Era manyi lwaki olwaleero NRM wano twadda wansi. Ekisinga okuba nga kyazza movement wansi ekisinga obunene bakiyita kamyufu. Akamyufu kya pasoni we NRM mulidde wano mbyogedde wano wadde waleesa ekiteeso nekigamba bwana RDC njagala okutegeeza nga nkusaba n'abakulu mwenna ab'ekibiina tikyandibadde kya muwendo nnyo okubeera nga mutwalira initiative okubeera nga bwe musinga n'abantu abaagala okwesimbawo mubayita ne mubatuuza nga tetunagenda mu kaki. Naye ekigambo kye bayita akamyufu kaawula abantu. Nze nasooka okwesimbawo mu kamyufu kaali mu bavubuka nze Sawula Salabire n'abalala. Twaveeyo nga tweyusizayusiza twamala okumaliriza ffenna ne mu miini twakola ki ne weebuuza akamyufu kaatugasiza ki. Naddamu ne neesima mu kamyufu ne muganda wange Francis Lukooya ne Sooka Makanga. Akalulu ako kagenda okuggwa ffenna nga tutesitinzeeko independence okijjukira. Era twamaliza ffenna tuvuddeyo nenzija mukaddamu akamyufu nenvuganya nze ne RDC ne vice chairperson. Twamaliza ffenna tukomyewo ng'akamyufu twakabaddemu ate ndikomawo nenkomawo n'aluuna. Twamaliriza ffenna okujjako okubeera nga katutemaatemamu amazima. Akamyufu has caused more harm than good, most especially to we NRM. I talk through experience. Therefore, nze nyimiridde okubagamba nti ndi NRM. Naye okusinziira mu byonna bye mpiseemu nzikiriza nga mbagamba sikyadda mu bintu ebiyinza okukeera ku makya ebituuka nga tuli mu house omuntu n'atuuka n'okujja okutemula famire yo. Akagwa akagwa kaatemuzaako famire yange nentuuka okuba nga sikyasobola genda nakulomba walala wonna abula omuntu. Kakati twabategedde bwe mulaba essaawa yonna ofiisi ya RDC nzigule ofiisi yange nzigule omuntu akusongamu olunwe nga lutiisatiisa abenyale mwatutama naffe mwatutama. Abatugamba nti mwatukola ki naffe mwatutama. Kakati tuli wano ku muzannyo etutya no tunoonya buyinza. Bw'okwata obuyinza bubeeremu bunyweze bulemere. Kakati mmwe abali wano nze njagala kubategeeza bino byolowooza nti oli ku kyalo kuno oli mu Goma muno nti kuno mututwala mubagambe tewali gye batutwala. Twazze tubagumye tubanyweze
mumanye nti NRM weeri tetulina kye tukola ki kubanga tulina omusingi ennyumba etalina musingi egwa naye omusajja ali mu myaka 4 gyagenda ng'afuga ng'ogamba ti amala gagenda ye go wamuleeta go waleeta Museveni muleke yamuleeta Katonda ajja kumutwala naye bw'obanga si go wamuleeta mukole ki omanye NRM abamu mulina obuzibu mujja wano ne kala bbiri nga bwe nabagambye naye bw'oba oyimiridde ekiro n'emisana sigala ng'okola ki ng'olaga nti nze ndiwo NRM oba oyagala oba tokola ki kakati nze ng'agise baggala mbadde nzijja wano ng'asomesa abantu buli gye ŋŋenda nti abantu tuddeyo tukole nze hagise bagala ndi musajja muguzi wa mmwanyi zino ezaakase eziwedde okusunsula olwaleero bana bannabyabufuzi abajja nga balaba tubalina kye bakoledde bantu nankuba obwavu naye wesanga piisi mubuuza bulungi mukwano gwange weba sinayanjula mutye nasooka kwanjula piisi naye mu 2010 yawangula mukyala wange Lidia Nalwanga oyo nankuba obwavu piisi nagenda mu palamenti naye mubuuza era twagalana mukwano gwange oli nakavubu muwala wange senga wange yamuzaala njagala omukwano mu NRM awangula munne agwe munne mu kifuba bwe tunayogera ebisongovu ennyo nga tuli mu kamyufu kano omuntu n'omulangira obusezi n'omulangira okufuka ku buliri ate ekyanga ye bbawungo mu katamalaako tajja kuwagira nga muvudde mu kamyufu akamyufu ka mu nnyumba kaleme twawula ng'omuntu omuwangula abalana kugwa mu kifuba NRM erina ebifo bingi ne tugenda okubawa be bawangudde mu bumyufu singa tunakulaba nti oli straight ng'oli ku mulamwa okusabira Pulezidenti Museveni akalulu basebo ne banyabo nga maliriza abeesimbyewo mugenda ne mukwana nnyo aba DP bwe mugana okuwangula kaadi zaffe ne mbeera nnyo n'aba opposition ne musula aba NRM kaadi eno tebayiyo ng'omuntu yakibiina tutambule n'amaanyi g'ekibiina bwe twatwongereza bannaffe okwana abalala ba opposition tusobole okuwangula nze Maka Kabongo mwana bwe tuba twagala okubeeramu nga twagala okukyuka kino kyemugaa nti nze tebakampangako omuwala bw'aba atusiza okufumbirwa amanya kyalina okukola ffenna tuzadde ku baana okuleka bano bajjebbi abakyali abaana abato bano ba Vincent ni wano ffenna tuzadde ku baana omuwala atusiza okufumbirwa akola ki amanya bw'ayambala